Mu byaddala nga tuvudde mu by'okusaaga, omukyala teyanyuma kuba mubi. Naddala feesi y'omukyala Allah yali gitonze ng'eri tik. Kubanze Ennyindo eno gy'olaba singa nalina obusobozi temunenyanga bad black kwejjako Ennyindo. Ennyindo eyonoona feesi, tosobola kukolako byabalungi, tosobola gikweka. Wobula akabina nno oyinza ogula n'oteekamu, wobula amabeere baatukolera obuleega bannange, naye bannange Ennyindo ekuli mu feesi. Singa Ennyindo yanstressinga okuva mu butonze banvuma Nnyindo. At least kati nkuze sikyabifaako nnyo, naye bannaye ekintu kyoliko ate ffe omanyi abakyala bwe twagala nnyo okukuyita pretty biki, naye omuntu akuyita nga psychological okimanyi nti alimba ndiko obwaguuga obw'Ennyindo. Omuntu ne waali baakuwaana ebiriyo gw'ogamba nedda ndiko obwaguuga bw'Ennyindo. Mu byaddala nga tuvudde mu by'okusaaga, omukyala teyanyuma kuba mubi. Naddala feesi y'omukyala Allah yali gitonze ng'eri tik. Kubanze Ennyindo eno gy'olaba singa nalina obusobozi temunenyanga bad black kwejjako Ennyindo. Ennyindo eyonoona feesi, tosobola kukolako byabalungi, tosobola gikweka. Wobula akabina nno oyinza ogula n'oteekamu, wobula amabeere baatukolera obuleega bannange, naye bannange Ennyindo ekuli mu feesi. Singa Ennyindo yanstressinga okuva mu butonze banvuma Nnyindo. At least kati nkuze sikyabifaako nnyo, naye bannaye ekintu kyoliko ate ffe omanyi abakyala bwe twagala nnyo okukuyita pretty biki, naye omuntu akuyita nga psychological okimanyi nti alimba ndiko obwaguuga obw'Ennyindo. Omuntu ne waali baakuwaana ebiriyo gw'ogamba nedda ndiko obwaguuga bw'Ennyindo.